Yes, ku PROJOURN Media ate mwetu ensonga za Kabaka zikutte wansi ne waggulu wali e Bugirimani wali okufuna obujjanjabi yadde ng'ate mwetu buli lukya abasawo boogera birala embeera yeeyongera ate kutabuka ey'omutanda naye essaawa zino update gye nkuleetedde kye kitiisiza abantu mu ggwanga erya Uganda kwe kuba nti ate essaawa zino Omukyala amanyiddwa nga Sylvia Nagyenda oba muyite nabagereka nti yesaawa gye yaakasobola okuvaayo ate mwatu naaba nga akoona ku ky'okuba nti bayina abalongo ne bagamba nti n'akatabo ke yawandiise akatabo ako w'okatunuulira naddala abantu abagoberera ennono akatabo ako tekabadde mu mpandiika ntuufu olw'ensonga nti omukyala ono yamenye amateeka mangi era ng'abamu beebuuza lwaki essaawa zino omukyala lwavuddeyo ate mwatu okutandika okubaako ebyomunda byannyonnyola ate nga n'ekirala kye bagamba Kabaka tebamubalira oba tebamugerera nzaalo ye abaana bayagala bazaala naye mu katabo kano kakulaga nti waliwo limitations waliwo ebintu bingi ate mwatu omukyala ono bye yakolanga okuziyiza Kabaka okubaako ne kyatuukako naye nga abamu beebuuza ekibuuzo kimu lwaki nabagereka yali kale essaawa zino ayina atandise okuggyayo ebintu bino kubanga kiragira ddala nti waliwo ekigendo tuukawo omukyala ono kyayagala kyagezaako okuvaamu ye nga ye ayina kyagala okweggyamu tetumanyi kiki naye nga ebintu bingi nnyo ebigenda maaso naddala mu Buganda Kingdom wano abantu bangi bingi abantu babyebuuza lwakuba abamu tebasobola kwogera nsonga zino tebasobola zoogerako naye nga baziraba baziraba so buli omu ate buli side gyali agezaako oweereza Esaala ery'omutanda naye ng'ekituufu kiri nti nabo byabasusseeko dda PROJOURN Media, liking, commenting, and subscribing. Wenna atawanyizibwa amagini emirimu gy'agaana ekyeyo kikalubye saako oyagala genda kubeera ng'okuba kyeyo wabula nga viza eganye ebintu byo byesibye tewali kitambula kigenda maaso kankwanjulire Haji Mukisa Karim omusomi w'edduwa Nakinku agenda okusumulula byonna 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 ebikusibye akuggyeko ebyo ebizimu ebijinni ebikulemesezza okubeera ng'ate otuuka w'olina okubeera ng'otuuka mukubire ku nnamba y'essimu erizi 7798 9 1 era ng'osobola okubeera ng'omufuna ne mukutu gwo gwa WhatsApp Haji Mukisa Karim omusomi w'edduwa atagenda kubeera ng'akuyiwa.